tuina jitulaga. You go and claim. So kurongo zemu nuka tuaga na genda. Please Moses. Nini Moses kwe gairite. Nyamba uyambi. Bambi. Okay, what is it? Obadu gamba chi. Can we this? Mbani ya tuogirengo mchala taulida. Nini uli mulu wado gude dalu. Mukazi ukuwa ina mwosa tu afuko mwze. Nini mukazi wa intuli mtu. Muta ina wa indaga wa atalaga. Nini kani? Hope you know everything that happened to me. Neche manjubuli chumwe chantuka kuwa chimanyi. Till now. I'm homeless. When the city na waka? It has been so difficult on my side. Ebi ntubyo nakusaidi yangi wa devizibu. I'm just requesting you. Nkusaba. To help me with Samsung. Nyambo ufune yaka senta akatono. Afazali nkoleo ka business. Umuna hava senti. Nsasule. E senti zi nakuwe ulira. Much are we talking about here? Mekazo ya gara. 800,000. Emtuwa longa chinana. 500 in my business. Ntanika business ujite kamu haka senti. Ito. Afazali mituwa runga atano. Uboli yawe mituwa rasa tuwe midala. Jiveko cheji ambe wakua mchala alivu sibu lunchi. Don't. No mwana ange mruwa de. Tipi. Ndabe. Uba nafuna mwaka sente muna. Haka nazawe sente ze walia. I will respond to you in the evening. Nja kuda mwe haka ungezi. And bring the car. Gendo lungu se mutuka. Sweetheart. Yeah. Mukwana. So you are... Tongama nchyo gendo mwa sente. He chichi. Nani azimu wanga tukiriza? Thinking. Si sura zimu wa. Nani ranja chiru uza kwa sura zimu wa. Hamza time. Babe. Obude butulese Hamza. You have to think wisely. Luhoza angwa na magezi. Something is telling me that. The... Walwe chingamba. Omusa joyo. A hand in the thing. Alabi kaya yetanu mwana wafu yaturuga. Olaba abakazi. Banesi mgamba shituba agala. Ne mweterezi. Mwesulise. Zembabulira. Because I am rich. Wama kuroku bandi mugaga. Kadisebo boba ina na mayembe gabi ba andoga njini. No mwana wange gwenza deba musse. Omukazi chavo mga amba kati. Nge chintu kunga. Nange nseno nkambe. Vaku motoka. I'm coming in the evening to use it. Yogendo yozeri endala. Ngeenda jiko zisole gulo. Yangu tugende baby. Bitch. Omukazi chamugambi. Ya genzi na chuk. Abami mwimilile nga aba sajye mbate mchikula mwigo kukula ngeichu. Mose. Omukazi abamukazi waka. No musajja abamusajja. Buli omwaza nyiru uru ye. Musoburu kutambu ze chintu. Tugenda maso. Chovula abantu abamu mungu abamu mbugaga. Kuba mbate mubu sobula. Bufuna sentu uchuka. Songo mtu funa sente. Sigala ngabu ubade. Eh? Abantu bachusa nevi nendo njogera. Intambula nechuka. Kubanga afunye waka sente. Netuda kuchalo. Musajia tuono. Yekatumba faizo regina names. Opio. Kadibu osangono. Chusa buchuso dejovu. Banga sanze chizibu. Gwenga wesoza. Tonsiri walida kukumanyira manyira. Nyimiri doyitewo ole medewo. Oyimiriza ugusira aniguo. Ya muko wa kubango ono ya zaro umwana atawanyiza mkwano gwe. Ate kukazi gwe. Gwe mukazi gwe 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 gwe. Na jino njere zako jewama. Nategede burungi. We furawa na baine sente mbumuliba gaga. Nategede jove wa mbumulibu vi. Nategede to ina na mpisa te waburi lirua. Nemakaje baku kuza wenyini baku londa burungi. Tuwadine na chori na yewe wafuka no tuse wotuse otani se kubanyabu nyabantu nobo nyabu nyomu wena wamu no yenga atazalibwa gwe tonka nga kanga zetebanka nga nama yembe ganti ya siku ranji jentunula toja kundoga osiru wana siru wana wano motu bonyabu nyisa mtu labisi zen na kututunula angaba inemi yake minji kumbe tuina mitono he omusajja omusajja balo yakuwa safu ne sanyu nakujafu nyemu ngempera wajyo tunulanga omuggo wenoli demere ya bantu 10 buli mwaka bononya mubiri kira ekitunula mutwe kuchilinga kuchilinga ensujju bana ya chivuma twalize eri chovola bakatonda akutunulira bikolobero byokola God is very busy watching you kino siku siku koli makuno omwana wo boyasadda akawana tekafa Tekafa. Ulile pesa. Ulile pesa. Ngenda kukuba bitu seto njogerera. Nze bankuba. Hoja kukubwa. Galuna. Ani gwa manyira.
banange sinafuna nsonga kuba na yen kuba yo luyidu mufuna nsonga kutegera mukoti yanguwa yanguira oyagala kujege oyagala kumanyira kati olabi kata kati nyiza na nnyo sigenda kulinda sigenda sigenda kulinda kwe sire uwalira wan manyira manyira nyine ate ngenda kutemera mugo omunene ngo gwente buliwe nkusanga buliwe nkusanga ngenda kufunira mugo munene manyira manyira bamuyita Katumba Faiza ageka filimu egenda maso nagambe tulabe manyidwa nga my own blood kyekitundu ekyokubiri atenga ebitundu byonna tubirina bulungi nnyo era bijja kuba bikutuukako nagambe nga bulijjo minze nkwereza atenga kusika wawe tubeera duka lya sidi 18 eyo tusinzidde wa Jamiru mukazi watu yafuka mukozi wana ne mama ngenda kudawa akomewo ne mama trongoba ngakomawo nagewa olina mulindira makago so si wani wange genda mulindira makagago bacho jukire omwami ali Kampala yagenda kunonya mulimu kuno nasigala choka ne wano wali bamugobawo ne mama trongoba ino kutambula movie ojja kugenda zenkubulira ojja kugenda yimuka obera mungu endi endi ojja kugenda mwana mulwata mposi ya mubirenga muviride meketa manyo halikakabu siyayo nyo nyo lachi siwe sezogo ebitambo mbobwa nabusura bo meketa manyo kazi chimeka mwa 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 jeba sene bonabo nabusura bo meketa manyo ebisirani mbobali nebizibu kanga yancha wacha wada kubango ebisirani bibera wa mbakaga nifoki de bigweda uwa mbobo mbidi gasia mbwazi sijazi manyirire wange chapata muku manyirira wange senja mbala gako mbazi siru vima ekiri ewaka emukyalo ate ne mu kibuga kye kiriyo mukulu yuno musajja watu tuba tuli awo kakati omukoddo myayingidde muko muko wajadda kwensa nsokulaba muko gaza nsokulaba muko anze nyina kusanya kokulaba ayingidde ekibuga atatubulanga nnyo bena abantu batubagamba si abantu balungi ayingidde ekibuga kuzi kangende ke Kampala muko nsanyo muko bajimbika ekibi kye Kampala bulwotu ko bwotu tandika kuchika nsingo batu yakala kudda mu kyalo bwe buzibu obuliyo muko anyirira akudadde oge sajja wali ali abukunkumuka okogejjedde okumere awala nango muganyi na za kufumbidde muko buli ekijja kyonna kyonna kitomera ye muko banange emere eri mukyalo bakulinza olemedde eno kumbe bulijjo oli kumere ya muganda yange olya wabula muko oli mubi okujja Kampala n'otampita naye wookomye we ng'endo otandikira muzibu naye kati ababo banjawulo kuba oluusi bali akamuwogo olenge dalanga kati kale kaleko omwami ono ki akimulese e Kampala enogejja kazi n'olira n'omugaga tugenda maso mukaba mbwagezze naye ono ng'ali mukyalo kyengeera yeeriiranga yegejjedde
yali ya tawa kare na kutachagala kumanya na yaka unga kena masari ila muko unango jize kori de kumere nsike chovola bolivulu unji munange muko ori de kumere nsike mutakanga ayingira Muko, when I was a jam, consequently, the key one gone. What is that? Mukao couldn't deny now. I could it any one. What do you want to do? Katakaki. I think I'm going to go with my nickel. Well, now, what is that? What were Takari 32 of Macharo? Nundo of Bizi. Sorry, of Gubi. Nina, Mugubi, Bubizi. Munangi, ingeri jechili ndiyo muko tulino omu omu lunjo omu gaga agabira uwe wa mugambira nengamba kezije omu kuyo bibigere vino kwe gamba akusabanga akakasizo jamuwa olino muwa tugenda maso mkuhuli nde mkuhu echituwa lintichu milioni kumi ezigendo gulwa wali katinga mga ne mwanyoko mkuhu ingeri je wampo mchala munanga ate muko sikuweba zanga Nengamba kati milioni kumi busente butono nyo kubizu vya tulina wano wanji onu ya saba chinana wa mga abacha achiro uza aku muganda we ya guamu amanyi chovora kurani ya kugambo mukazi ndo uza iba semba yu nukabana kubintu yu muntunga afudi ebya nyinimu muganda we chindu chikuru afuno mugabo guamanyi nga mama ya soka Nothing. Kati ono awa mukodomiwe kati okugabira mukodomiwe okusinga muganda oluganda chintu chinene nnyo njagala olabe da milioni kumi bagenda muwa kakati bano kyebwakole babagoba ensi bananga etama ensi etama lirotia Efili mwegenda maso. Yakula bulungi kasata tawangi. Akano bulwadde bweyongeddeka enjo. Echo. Tuulira walala wakuluma. Bakakomyayo wajjajja wakazaala nnyina. Kubeeri babagoba. Kitabwe gye yabaleka. Oba taata wako gye yakaleka. Tebereza mukazi wo okudda ewaabwe. Nga kati gye walina okubudamya. Ebintu byensi bizibu ate lyasobola bitegeera n'abimalayo wabula byonna byakwegendereza amaka gaago taata omwana gye yalaga naye kennyini kati yafuuka mukozi maka muli yayera oluggya ate nga ne kibamusasula tebanna kukirowoozaako bali wano bali mulaavu olaba olaba bali kutaki basikula olinga Oyo gola baneka kabiriti akaso kabaka muola. Na ye kati. Musajja tuyakola na akwate mvira ye. Ye Juma Kabotongo ageka. Atenga kansala. Ee kansala wa foyo. I left my family in a very bad situation. Tata. Musajja. Moses. Na buraze bintu biganye. Namu neemba denku sabaka sende kiwalio nsubiza Wate kubo nzire mchalu Olo yafu nyobu gundi Kubanga achimanyu walu ya se milioni kumine wa muwera Wejitekeza na hichi na anache wechiri You mean that useless wife of yours? Kachu gambo ya gana kuta yeri mukazi we ataina makuru Moses Ini Moses Kwa kwa kero kukukudula dula
when that wife of yours stopped you from giving me money. Wera bidde mukazi woyo yakugamba nga toddanga mukumpa sente. Nange ne ngamba ndifune ekimyula kye kicho. Have money for that family of. Kanange sichaina sente za family wa za mukazi woyo. Moses. Na ye Moses. For accommodating. Is that watching ogenda ma ngende chigalo. Moses wandi yambye. And drink while my family is starving. Nebuza. Wache na genda maso nukula benabe nakula. Kangenda familia angerimu kubona abona genda. Milioni nya nechitundu zebamuwa ezata andika business. Ya mugambia nzili zake echi nana. Afazali ntandike business. Kwata transport. Teka ane mkano mwade na nyingi. Wawa mutuwaro mkaka wache mwade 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 ono wawuli oite machusi zane chilo ozo ezu. And Hamza, please take this note very serious. Hamza, ekindu kino kitwale nga kiri serious nga kiansonga. If not, karinga mugato kwate kuwa obo genze noda. Have not invited. Ya mugamba todida angadala buwembanga anze ne mkazi wange situkuise. Betuli kuyita olida chetusubira tetusubira ntio tuli kuyita olitu yamba bantu twajula bamijulo muniga agama mijulo gwen olina weweta kalulwa weweta amanye dajaga dadi bampe 10 laba ibiso yabakazi balina mapesa my blood masimo limo ganda banange omusayi gwange sikachi baba mama bano mikwano jange nyona yeyo batuka ontiamu uluso ge nango ga moja naye bayinzo kubira yebiti yo notya musaja tunga kwata kubo yenywezeza everyone kubanga mugane mfacho kumuyamba ya dolira mudolire omuchara kati chobola bakatonda abantu abamwa abasobwavu butachuka bafobo avu nekwa ufuna banobo bali mukusanyuka bali ku out awo mulujje wabwe baine zadde skalamanga zadde mukuba kabe zadde hey anko amza huyo anko amza abai abai omulavi baba akazalia ku planet pandora Kampala mulungi. Ayaja. Akomye okuchalo ulira. Engudo ebizimbe naye. Ebintu nga wena bibala si byatambudde. So sorry. By the way, how is my wife Annie Angel? Tubitandikire wa. Embeera ya jagala akavera akabaka bibiri naye omuntu ayinza okakuuma. Yeah. By the way, try. Nagezaako first days. Na kweza soka, neza daku nebikaruba friend, brother. I give up. Ebi ntuna wanika. Why? Luachi. Mama wu. Mama wu ya fuke nsonga. Mama wu ya tabuka. Mama wu naku ma bulichiramu. Muzibu nyo. Naku bo awuma. Olabona gamba ya mule mwa. Ate ya wabata kuwaga. Mama wu ya baguba abantu ya baguba na wewa kate bali wu. Nengamba kamba kumkazi muna ibalibe bananyini wali. Atenze nayo giraji. Watata. Karinga mugamba yabagoba na wewaka. Gwe kyoli no kumanya. Babudame ko wano. Mukazi wo yagobwa era talina wali.
Chokata cho mukiso mubi. Etaka lyano libali babagize baboye. Ba inakuza wade balitunda. Atenga ne sende balitunda sende ndo milioni 10. Labenga tobwe fanana. Nsinga sinyango. Siri yango. Na yo labo omuntu ayigire 10 myaka ejo no yige nsinga oli 10 myaka ejo olobo obuza ye mekofe. Insesa na kuyiga nguo chali. Kwega no manya ntikati. Ee nyera jiita mbwenti. So ndiyo wat. Badon. Tugenda maso. Ensi akajiga ndi sinyangu. Tusabire bonna abali wajamiru Mungu abasasire bayige nsinga tebanatuuka myaka miwanvu. Kuba ebiseera bisinga omuntu ayinza okutegeera ensi wangi ate nga atuuse kuva ku nsi. Tata Mos. Katuba tuli awo. Lunjo cha. Mukwano. Ne mukachira mazi. Hey. Ai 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 chebe koze. Kiba budo kyo. Mama. Ono mwami ne ba musawo ba muchupa. Nga betu wala kagudeyo. Ono naweleza kino ono naweleza kino mtaja wani. Ebe bya singo kwagala ennyombo bulijawulira wali ennyombo jaba. Kya sanga kya kira. Bana. Ne wogomya mukasonda bwenti mukasiko. Neninda. Bewe. Nda betu ali. Bali kubira. Kaendo aba chali muluka ogendo kwetegereza. Ono akomyo. Mama. Mama. Mama naenda kula choto koncha obwenkani dawo. Mukazi wange wa mugoba. Musango kuyamba muganda wange. Mama. Nga nabagala bantu mwe. Nga nabafako. Ebya abantu babijukira. Liza. Nze nagambe kuyamba siku bineto yamba bantu nti bali kusasula. Ichake. Nze nkubulira. No. Yamba ali mu kizibu necho kiveeko kite. Nebo okola ni bali kusasula. Ibi biba sasula. Ya, fenda. Tuwa ndiba deba sanyo funga family. Kuluwa kuanguzi kwa Moses. Chonda Moses ya tuka kwa zari ntu yozono. Mumbisa ange chonzira ne family yangi. Bamu yisi zabu bi, taina cha sasudua. Sema goba bantu bangi. E wako mchana bamu goba wo. Sirika gwetoni naba, nakugwa yalimu suspend. Bamu suspending, teri kuogera. Ya kukuboru yogeza no yogera. Tuwa ndiba degwe. Labo mukazi ono, chako zama kagano.